Weewaawo kati era omukyalo nayongeddeko n'ogamba nti jo waloota nga oli mu bbanga ne mu bbanga mwali olina akuweese mukyalo mumanyi wa ku kyalo ogambye nti bamuyita Najjingo ng'olaba akuweese mugenda oli ku mugongo bakuweese naye nga muli mu bbanga. Kati nyabo obubaka buno twakugambye mu audio zire ezasoose nti oliko amaanyi ga Kiwanuka, oliko amaanyi ga Kibuuka Omumbaale. Kiwanuka yakuloosa ebbanga ng'otambulira mu bbanga, yakuloosa ennyonyi ezo zimmiigi. Weewaawo nti n'amayembe gakuloosa ennyonyi, naye g'amayembe gakuloosa ennyonyi ebiseera ebisinga zitera okubeera mu kika kya helikopita. Amayembe gakuloosa helikopita ne gakuloosa ebinyonyi bino nga bw'onogamba bikamusungusungu, bi-eagle, ebyo bwe bityo gakuloosa ebivuvuumira bwe bityo, oba olaba amayembe bitambulira mu bbanga ebyo. Kati bw'oba oloota ennyonyi, oloota ebizungirizi, oloota ebyamasannyalaze, oloota ebinyira oba ebiwundo, oba olaba jjajjaffe Kiwanuka. Kiwanuka erinnya lye ddala bamuyita Kawundo, Sseggulu ligamba, Sserwatuka, Ssemanda, Ssenyondo, Kiwanuka kyewanula, okitegedde oye Kiwanuka. Akuloosa ebbanga ng'atambulira wamu ne mukama waffe Kibuuka Omumbaale. Akati ekitundutundu ekyo oyambaddwa amaanyi amasirikale agajjajjaffe Kiwanuka, so nga Kiwanuka si gwe musambwa gw'omukulu. Musambwa gw'omukulu gwa Kabaka Ndawula, naye nga Kabaka Ndawula yayita ne Kabaka Bulamu, era nga tosobola kusamirira Kabaka Ndawula wabula olina ekkubo erikutuusa mu nnyota yennyini mw'otudde. Olina okusooka n'obika Kabaka, n'omanya ebya Kabaka, n'omanya obulongo bwe, then awo Kabaka Ndawula ne mbeera ng'okkalira bulungi mu nnyota ye, okitegedde. Kakati lubaale watudde mu busatu bw'obwa Kabaka, oliko Kabaka Ndawula nga ennyota enkulu, ate oliko Kabaka Bulamu, ate oliko Kabaka Mukasa. Kakati amaanyi agakutuddeko amakulu Masese, era nga mu Bwakabaka obwo obw'emirundi esatu, Kabaka Ndawula agwa ku lukalu n'agwa ku nnyanja oba ku mazzi, kitegedde. Kabaka Ndawula obwakabaka bw'oku mazzi n'obwakabaka bw'oku lukalu abugatta, amaanyi ga Ndawula gakutuddeko. Kakati olina okusooka n'ojjawo olukalu ye Kabaka Bulamu, n'ozzaako amazzi ye Kabaka Mukasa. Kati awo n'otuuka Kabaka w'omukulu Kabaka Ndawula, era nga mu ggwanga lyo ayitibwa Ndahula, era nga Ndahula oyo mu lubaale wammwe ayita ne Muleeguza, era nga lubaale wo asimbye nnyo amakanda mu lubiri lwa Muleeguza eka Nabulemu, so olubiri olwo luyitibwa Erusozi. Olubiri olwo lulinaanye ekibira Malamagambo. Olubiri olwo okwata ku luguudo olugenda e Mutukula, olina wowetera n'okwata ku kiguudo ekidda ku nnyanja e Kasensero totuuka, obeera obuzaayo ndowooza mayiro nga 2, n'otuuka ku lusozi lwe bayita Erusozi. Olusozi lwe bayita Erusozi lulinaanye ekibira Malamagambo Forest, era nga olusozi olwo kwe kuli amasiro ga Kabaka Muleeguza, era nga Muleeguza oyo abikkibwa mu mbikkibwa y'ennono ey'Abachwezi embereberye, tabikkibwa ngoye, abikkibwa ssubi, era nga essubi eryo likuulibwa ku mutalo okwo, tojja nalyo likulibwa ku mutalo okwo n'omubikka n'amayembe ge awamu. Olusozi olwo Muleeguza abasamirira obuchwezi bwe muba nga mubikka Kabaka Bulamu, mumubikka ne mutuukiriza ensonga ezo paka mu bwa Muleeguza. Kabaka Bulamu mumusamirira mu bwa Muleeguza, okitegedde. Mu bwa Muleeguza ng'amaanyi ago gatambulira wamu n'aga Kabaka Ndahula, era nga amaanyi ga Kabaka Ndahula osobola okutuukako mu bigo bya Mujenyi, okitegedde. Bigo bya Mujenyi ovugira ddala n'ogenda noyita Essembabule, n'ogenda Lwemiyaga oba Lwemiyaga Ntuusi. Kati eyo gyowetera nga tunaba kutuuka wa Nakayima, gyowetera n'ogenda n'obuuza ekyalo kye bayita Kabeho. Akati Kabeho bw'otuukawo ate wewava ekkubo erikutwala mu lubiri lwa bigo bya Mujenyi. Lubiri lwa bigo bya Mujenyi lwetooloddwa ebisaka, era nga okutuukira ddala ewali wennyini woba olina okulaga, otuuka olina omugga mayanja gw'osooka okubuuka wakati mu bisaka oba mu miti, n'olyoka otuuka mu kifo ekyo. Akati bwe nnyabo amaanyi go gatambula bwe gatyo, kubanga oli Muchwezi, toli Muganda, okitegedde, oli Munyoro.
Abanyoro babasamidya Kabaka bulamu bamuyitabira mu kitundu ekyamuleeguza wakati mu Bwakabaka Ndahura. Okitegedde. Kale nno akatuntundu akokulaba ng'oli mu bbanga ng'oweekeddwa omukyala gwe bayita Najjingo, buli olota omuntu yenna gwe bayita Najjingo oba olota Kabaka bulamu. So no si Najjingo, buli olota omuntu yenna nga ali mu kika kyengeye, tugambe olose Kawooya, olose Kibirige, olose Sebunya, olose Senfuka, olose Naggayi, olose Kalule, olose Kasule, abantu abengeye bonna olose Jjingo, abengeye bonna singa Kabaka bulamu abadde yeddira twandibadde tugamba nti yeddira ngeye, ekika kye yandibadde yeddira ekyokubiri twandibadde tugamba nti yeddira Butiko. Okitegedde, ebika modulo, okitegedde bika bye bikulu. Ab'Obutiko basezi, Ab'Obutiko muyasinziira mu linnya erya Naggunju ne Gunju oba Naggunju oba Serugunju, byonna kye kimu. Ab'Obutiko muyasinziira okubeera nti atambulira nnyo mbwa walumbe n'okutusomba n'okusomba obwana bw'obuto, okubeera nti abukkirize wasenkaba mu kitaka kya Nawansi. Era Ab'Obutiko n'abengeye be baseza abakulu, era nga Ab'Obutiko be basibukamu ekituntundu kya Kizza ekikulu wakati mu kuzina amaggunju, wakati mu kumala emikolo gya Kizza, era nga Ab'Obutiko be baseza abakulu, abengeye ne baddirira. Singa abadde yeddira ebika twandibadde tugamba nti ebyo ebika bye bikulu, naye nga ekika ekikulu kyangeye. Okitegedde muyasinga okusimba ennyo amakanda. Kakati bw'olota ng'oli mu bbanga ng'omukyala Najjingo akuweese, otegeeramu ki? Najjingo azze nga musambwa, Najjingo azze mu bwebbanga obwo mw'obadde otambulira mu Bwannabawanuka Nantaayi. Akati omusambwa gwa Nnabawanuka gubadde gukugamba nti ntegeera nkuteerewo ennyingoyingo, nga bono gamba nti kayungirizi property master, omutukako nga si ye nannyini poloti, n'asobola okuteekawo olutindo wakati wa nannyini poloti n'omuguzi. Property master kayungirizi, okitegedde, ye kasita anoonya waliira ng'akuteerawo olutindo nga osanga nannyini poloti eyo. Property master. Kakati mbwebbanga mw'obadde, obwebbanga nkugambye butambulira mu Kiwanuka, butambulira mu Kibuuka Omumbaale, kati naye akatundu k'obaddemu kabadde kamama Nnaabawanuka Nantaayi, aliira waggulu Nantaayi. Kitegedde, Nnaabawanuka omukulu yeeyagalira Nantaayi abalangira ngo aliira waggulu Nantaayi, Kiwanuka jjajja yeeyogerera Nantaayi abalangira ngo aliira waggulu Nantaayi. Okitegedde, ye Nantaayi muka Kiwanuka Nnaalongo omukulu mu bwebbanga yabadde akuweese, yajjidde mu linnya erya Najjingo. Ntegeera nkuterewo ennyungo, ntegeera nkuterewo olutindo, ennyingoyingo nkujje kweno nkuzze kweri. Okitegedde, awo nno bubadde bukyali bulezi. Weefeeko weezuule emisambwa gyekyakuyinako kukakaseko, weezuule nga teginnaba kunyiiga. Bakulaze mu audio eri esoose ng'oli mu kinnya mu olwaniro olwana ne babirye n'olwana naye n'omuwangula. Kyekituntundu ekikugamba nti okyalina kyansi yerwanako, okyalinayo obudde, okyali muto, okyalina emyaka egyerwanako, okyalina embavu, okyasobola okusula mu mpewo, okyasobola okutabaala, okyasobola leebuleebu. Kitegedde, kale no teweetuulako, tolinda kuggwa mu maanyi, tolinda kunafuwa, tolinda myaka kugendako, tolinda kusooka kuyimirizawo olwebeeya lw'abaana. Omanyi ono omukazi by'abasajja byagala nnyo, ono omukazi ebintu by'okwegatta tabisubwa, tasulirawo. Okitegedde, okumulemya ebyabalenzi wakiri omumma emmere. Kale no gy'onookoma okubyagala n'okuzaalazaala. Bw'onoomala okuzaalazaala, abaana balina okulabirirwa, balina okukula, balina okusoma, balina okulya. Ojja kutuuka ekiseera nga lubaala akubanja, tolina maanyi, tolina mirimu, tolina ssente, buli bizibu byonna byetumye ku ggwe baakusalako dda tokyakola, emirimu tokyalina gw'osaba mulimu n'agukuwa, oli awo wamata bwamaaso osaba busabi, otunda wali mudaala gwa nnyaanya. Eyali akola yali abeera e Bulaaya. Okitegedde nga tokyalina wojja, mikwano gyo gyakwesamba, tokyalina mikwano, tokyalina kwagala, abantu bagamba obaloga, osigadde bw'omuga katika ekibiriiti, lubaale akube koodi akugambe nkubanja, otandika okulwala endwadde buli kimu, nga buli otambula ku basawo bakugamba nti oyina lubaale akubanja munyiivu. Akati bakugambe lubaale yeetaaga budde, kyokka ng'ateeka oyina olwebeeya lw'abaana, ono ali mupi wano, kano kalwadde, kano kapama, kali kaddukana, kano kayiika eminyira, kano kazimbye akabuto, kano kali mupi 7, kano kali mupi 4, kano kali mu kibiina kya 2. Kale abantu bwe bati bamala okutuuka mu eyo siteepu, lubaale amuzibuwalira nnyo okutuuka, era
balemererwa ensonga za Lubaale. Kale Lubaale bwe bakugamba nti oliko Lubaale atakulabula ate munyiivu mu biseera ng'okyalina amaanyi, olinawo akaana ko kato, olinawo obwana bwo bubiri, kaana kamu bubiri mu biseera ebyo oyambisa omukisa ogwo ng'embeera tennaba kusajjuka nga tonnaba kweyongera buvunaanyizibwa, kubanga Lubaale aluma. Lubaale takuleka omala kufa, Lubaale n'alyoka alonda omulala ku baana abajja bazaalibwa mu kika. Ebiseera ebisinga singa abantu bamanya ekintu ekyo singa bakola empewo nga bakyali bato. Lubaale alinga kusoma ddiini nga bwolaba obusiraamu, omwana abeera wansi nga muto natandika okusoma eddiini. Kitegedde obukatuliki omwana abeera muto mu kitundutundu ekya P6 oba P5 natandika omugigi n'agusomera emyaka 2 n'aguwangula. Ekyo kye bayita okusoma eddiini gwe musingi mwana omutamanya, era kyova olaba nga abantu abasinga oyinza omugaa nti Lubaale akuluma naye nga yalobera ku ddiini olw'ensonga nti kyosize mu mwana omuto tekimusiimuukamu, kizibu omuyingizaamu ekirala. Kyova olaba nga abantu abasinga babeera ku ddiini bw'atamala nnyo kulumbibwa bimbe, bw'atamala nnyo kulumbibwa bizibu bwavu tasobola kukola Lubaale olw'ensonga nti wali ng'akyali muto yagenda n'asoma eddiini, yasoma obusiraamu, yasoma omukatuliki. Okitegedde ebintu ebyo ne binyikira ku bwongo. Kyosize mwana omuto tekiri musiimuukamu emirembe n'ennaku. Ab'amadiini we baatusingira, ab'amadiini baakiraba bwe bamala okugyawo ebyobuwangwa byaffe n'ennono ne bagamba nti katukoze tutya okulabika nti abantu bano baggumira mu ddiini, ne bagamba nti omwana omuteegera wansi ng'akyali muto myaka 6 myaka 10 bw'omusomesezaawo eddiini ejja kutinta mu nsi, ejja kunywera era terisaanawo. Kitegedde kale no kyekyo kati kyova olaba nga abantu abasinga okukola empewo kuba zibuwalira, kubeera kwa kifuba, empewo zimala balwaza, zimala bakwataganya, zimala babonyabonya, zimala kubakomya olw'ensonga nti omuntu ono okuva obuto alina ebintu byasoma n'ayingiza mu bwongo era byajja aloberako. Okitegedde buli budde alowooza kyaki, alowooza muzikiti. Kati ate ojja n'osanga omuntu ali myaka 3 n'omuyingizaamu ekintu mpewo, tempewo zikuluma, Lubaale akuluma n'abooza ati ebyebiki. Bwe nali nsoma eddiini nga ni mu P6 baŋŋamba nti Lubaale sitaani. Kale nno omuntu oyo omukkiriza nti Lubaale si ye sitaani, Lubaale alina kumala muluma n'amukomya n'amulwaza n'akola ki, n'amuzimbya ebizimbya mu busolo, ebizimba mu munyo, biki, n'amulwaza ensundo, biki, kumukomya mirimu takyayina, omuntu n'alyoka akola Lubaale. Naye era abantu abasinga bamutandika tebeekakasa, bamutandika bamwekanasa, bamutandika balowooza nti Lubaale byesitazo, Lubaale sitaani biki. Abantu abasinga bamutambuza basooba, beekweka, wankukutu biki, saagala gundi andabe, saagala gundi ammanye, gundi anawulira atya biki. Okitegedde ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Kale nno gwe bw'obanga otegedde, gwe bw'oba waludde eddoboozi liri eryasoose ng'oli mu kinnya mw'olwanira, n'olwanira mu kinnya bakugamba lwana, oli mu nsi ya bunnya, oli mu nsi ya kinnya, oli mu nsi y'emagombe. Emyoyo egikubanja mukazi wattu, obulamu toyina, emikisa gyo toyina, buli kimu ekyo kiri mu bunnya. Olwaleero amalala obuto, emisambwa gikyakutaddeko kasiiso, gikulindidde mu koona naye nga gimaze okulanga nti otambulira mu bunnya. Gwe muntu enkya asobola okwagala boyfriend n'obeera n'omwagalwa oyo ng'alina obulwadde bw'otyo, obulwadde bwe bukukwata n'ovaawo naye nga walootanga ng'oli mu kinnya olwana, bakugamba werwaneko owone embeera enzibu, werwaneko owone ebizibu by'ensi, werwaneko owone amaziga g'ensi n'obugigi bw'ensi. Okitegedde baka buli obwasoose bwe twannyonnyodde bwabadde bulaga ng'oli mu kinnya wansi mw'olwanira, ng'olimu n'omulongo babiri akutte ekiti n'okimuggyako n'okimukubisa n'omuwangula. Kyekyo waliwo obutalabika okugamba nti werwaneko, lwana w'otubidde ojja kuvaawo, lwana embeera ebi gy'oyitamu ojja kugivaamu. Kale no salawo, funa essalira, weerowooze, tuula ku buliri, gamba naye kyendi nkitegedde, kino tekyetaaga kukaka, tekyetaaga kuyita, tekyetaaga kukugulirira. Salawo ng'omuntu obulamu bubwo, salawo ng'omuntu olubiri lwonna lw'oli bw'osanzeeyo oba embuga yonna oba olusozi, genda obeeko by'omanya, genda weezuule. Ewantu yonna gy'ogenda nga lusozi nga lubiri, bamanyi obuwangwa n'ennono, genda obeebuuzeeko bakubulire ekyokkola, bakubulire gwani. Naye nga katuntundu kalimu olabidde Sekamuzaata nga akutta omwana wo n'amala n'amukuwa n'omulera wansi, ensonga zo za butonzi za lubereberye, tozitambuzanga ku musawo Omuganda. Ukitegedde kubanga omwaliro ogwo gwakubiri, Lubaale akuluma atudde mwaliro gwa lubereberye era bakubanja okulera omwana wa Bakabaka. Naye ng'ekituntundu ekyo olikimaliramu ddala kumpi emyezi egiwerera ddala 6 7 ng'oli eyo, olireka ebibyo, olireka emirimu, olimala kwerekereza, olibanga oyagala okutuukiriza ekintu ekyo okuva mu bunnya bwe bakulaga. Weewaawo kansubire nti otegedde bulungi obubaka buno yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.